information gye mfunye okuva mu office ya Minister of Security eganti yawulidde nti abatagala Columbus bakunga abantu bakunze dda abantu abambuli mu nsiko baliwa baliwa bajje bamukube n'ababadde bamugobereddeko ku Mexico nga ku office kintu kibadde kya kuingira office kyokka si kintu kikulu nnyo okusingaawo bwato katikkiro wa Busoga Wilson Muweereza bwategeezezza nga gavumenti bw'ebadde eganya Edward Columbus okuyingira mu ofiisi ye nga bwe kyabadde kitegekeddwa olwaleero okusinziira ku tteeka kati ye kyabazinga akola kati akyayinza n'okuba ng'akolera mu lubiri oba wantu wonna olulwi oba wantu wonna kuba ekizibu kibu kiri kya Bugembe Wambuzi kyokka waliriza empaka era zibadde ziwera ssaawa 10 n'atuuka ku kitebe Bugembe kyokka poliisi esibye ng'eyiriddwa wano bw'etyo n'emugoba Miaka 3 n'emyezi 6 kwe tubadde tufunye relief singa ddala abantu b'amazima nabo bandi badde bagenda mu kooti ne bakola appeal kino kitambula nga kya mirembe kuba okuteesa ko kuganye tugezezzaako over 3 years tekukola bwataziyo maka agenda kabango ngenda abawagizi be gye badde bagumbye Basa nyuse nga baluza nti musajja wabwe kyaddaaki abadde akkiriziddwa okuyingira mu ofiisi ye so nga si bwe gubadde Poliisi bakira eyaza buli muntu yenna abadde ajja ku kitebe Bugembe okuwala obuvuyo okubalukawo I did not know that I would be a cordon of the place so I have got to drive back to Ifukula where I have come from some group of people wanted to come and disorganize the Chabazinga seat. That's why we came in and to deploy it like any deployment. Wambuzi yalondebwa abamu kubalangira mu Busoga mu mwaka gwa 2009 okudda mu bigere bya kitaekyo kawaliwo abamu ku Basoga batakkaanya na kulondebwa kwe. Poliisi n'okutuusa kati ekyagumbye ku kitebe Bugembe okulaba nga tewali kavuyo konna kabalukawo. Julius Ssenkandwa, NTV.